nange faida nakayiza kaseera kano kulu wano Kalungu Town Council nga owagenda okalamizibwa mungu Omuyimbi amanyiddwa nga Evelyn Lagu. Mu mbeera eno Abakungubazi bangi nga ne banne abaali babayiri famire nabo be bamu kubaliwo okulaba nga bawerekera munnaabwe oba munna katemba munnaabwe oba Omuyimbi okulaba nga bamutuusa mu nnyumba ye ey'olubeerera nga tebamuvuddeeko nga embeera bw'eri nti omuntu akubeererawo mu bulamu paka ng'atuuse. Mu kaseera kano ndi n'omukulu owa Zibayiri famire Bosa nga agenda kutubuuliramu embeera engeri banne gye munnaabwe gye bamugye e Kampala okutuusa paka bwe bamutuusizza wano. Mukulu Bosa, embeera okuva e Kampala okuleeta munnaffe okukolwayo ebadde ete? Kitalo nnyo eri abatunala essaawa eno, kitalo nnyo kitalo ddala. Naye iba tufaako olunaku lwa mmande nga bukya ne tusimba naye olunaku lwa mmande, ne tusula naye ku olwo olwokubiri lwonna paka essaawa ya leero olwokusatu. Naye nga twalowooza nti obaolyawo tunaamatiramu ogwo otulowooza kimala okubeerako naye akakaseera naye era tekimala tusobola. Kizibu nnyo okukikkiriza nti ntiyoni tetugenda kudda mukuba naye neega kyekiriwo. Mu kaseera kano naffe lyefunye y'omu ku wabadde abazannyi bo ab'olulangira abaenda kusabayo kifo ekyo mu kaseera ekyo Spidey members babiri bujjo muyambeko okuluzaamu nnyo kiyisiddwa kitya mu kaseera kano n'abagenyi baffe bwe mulaba batuuse tuyambeko bambi tubere nga tubatuuza okubaddayo ekitinga aba famire tukola kimanje waliwo tenkyawo yaba VIPs yabadde omu ku bantu kuolaba nga tera kufa ku bino okubaawukanya kubanga yiri abakyayagala kyakola nga teyeeganya nga teyeebalirira oba ayina amaanyi oba talina ng'akola ekyateekeddwa okukola era ebbanga lyolaba nga alemereddwa omanya embeera sennungi mu kaseera ke oba akasembyeyo mumulaze ku bantu bannakampala era ne bamulaba kati bannakyalo nabo be bamu abalimu okulaba nga bawulikira munnaffe. Mu kaseera kano ngenda kudda ku sayidi y'abooluganda lwa Evelyn Lagu okutubuuliramu enteekateeka y'olwaleero wano mu maka g'abakatebe nga bw'egenda okubeera. Ono ye mukulu Andrew Semanda nga y'omu ku b'oluganda lwe abagenda okunnyonnyola embeera nga bw'eri. Olwaleero kitalo nnyo ekyokufiirwa olwo nnyo ekyokufiirwa mukadde waffe sisita waffe onnyinaffe Evelyn Lagu wadde ow'omugaso mu famire olwaleero nga tuli ku lunaku lwe olusemba era nga tuli mu nteekateeka ez'okumuwerekera nga tulaba nti Abakungubazi abakutte okumpi n'ewala ate nga twagala basobole okuddayo mu budde enteekateeka tugikoze nga twagala ebeere nga nambulukufu ate nga basobole banyabo kati tugenda kutandika mpozi tugenda kusaba mubantu ab'enjawulo obukulembeze ow'ekitundu kino kaseera kano mukulu Andrew munnaffe wagenda okugalamizibwa mu nnyumba ye ey'olubeerera nga fani teekateeka ki ey'amaanyi eriwo mu kaseera nga obukulembeze bwa Ssaabasajja Kabaka mweteeketeeke akadde konna mugenda kwaniriza abantu mu kitundu kino abazze okubeererawo mu nsonga eno. Embeera bw'etyo munnange akoma mu situdiyo omukulu Andrew bw'atunnyonnyodde ng'enteekateeka bw'egenda okubeera. Tugenda kuba tubongera amawulire mu bujjuvu okusinziira ku mbeera paka munnaffe Evelyn Lagu ng'aterekeddwa mu nnyumba ye ey'olubeerera. Nze omulongo katokupawo ndi wano e Kalungu. Tongera okusasira ab'enganda abakoona ab'emikwano ekisaawe ky'abayimbi ne bannakatemba bonna okutwaliza.